tubane n'abana babiri naye rekazi tugaseho Mr. Joseph mukame yafungurera n'abandi haleluya njyemera kwibaza Katonda nti Katonda abane mu isuba eri famiri yafe yora yesikasiki bona wafe yora abade ayagala okuweereza mukama abade ayagala famiri ye era yora nga tulaba okugenda okuweereza eri ekibiina obufumbo bw'obuweereza obusooka mubaka baka wa Katonda bofeeyinza obuweereza obw'obufumbo nebweru genda mugamba sooka obuweereza obw'obufumbo ngaamanyi mukama agenda kuyamba kyokuli Mr. Joseph tunude naye tukumanyi manyi mutinesize manyi awali w'amaanyi dola nyiga nayita gwawo ekyokubiri dola inaobufumbo talina kyatya manyi n'obufumbo tagenda kukutya manyi ajja kukukola ekirala nze nga taata baba mulidde ebintu bingi naye emyaka mingi gyemaze n'omukyala wange obufumbo obufumbo obukolebwa abantu bangi owokusatu okusumba pikira mwogedeko yobuntu obufumbo bwange bwemunaabuzimbira ku musingi gwa kristu tenaba bintu bijja kumalako ate temugenda mujja kutuma haleluya yesu kristu tubaagala nnyo tujja kubasabira siina bingi nengenda okwogera kujjako tebakwa mubaana Mr. Joseph mama wange bakushenyakuzaala omuganda wange nomusupapeno n'omukyala we ne ntimu yonna genda kwaniriza mukwano gwa Dora simanyi era nanabe nasobola okwogera ku mukwano gwa Dora tampereze omukyala wange many
kanyo na wachimani ndora mwagira konji sina chimwagira ko abade mwana mwonji unasika na Joseph yusika na wimugamba nti tuwate mfamile chini kama meti nga dola azanya chenda umwenda vefe era namugamba nti okuwa dola fena tukwewati kyekigambo kyenamugamba era dola bake kitundu kinene nnyo era kyali kitundu kinene nnyo ku bulamu bwaffe tubagaza obufumbo bulungi ekisa kya katonda wekiri omwoyo omutukuvu abakulembere mu byonna Gato, I don't know what's such a word of it.